Here they feed us on poso. Bakirangirire ku leediyo. Mu mateeka kye tuyita okukwata in flagrante delicto. Tukooye, tukooye sausage, sausage eno. Ensi eyonoonese nnyo bannange. Zungururu. Bw'oba oyaniriza abantu ku mikolo, oli n'akugamba nti ye mubaka gavumenti gw'etumye, omwanguyira n'omufunira akatebe ku mwanjo. Naye oli bw'akugamba nti ye musika wa Gaddafi, oyinza okusooka okulowooza nti oba aliko ekikyamu. Mukulu tukusanyukidde. I'm here. Actually, I represent the government. Si yeggwe Vikisikingo, gavumenti yakutumye ddi ogikiikirira? In fact, when His Excellency goes, it's me, the head of the movement. Ekintu wakiyingira dda, weesunga na kusikira bakulu. Ye ekirala okola ki ennaku zino? Success of Gaddafi. Naye Vikisikingo, gwe wasikira Gaddafi? But with the Gaddafi, with the Nakanyi, with the... Aa, nedda tuleke. Bw'otandika okuloota ng'otambula, ebyo bye bivaamu. Abantu babanga abakolera ku masannyalaze nga gy'oli nti bwe gavaako nabo bakyankalana. Naye munnaffe agamba tuleme kumutiisatiisa, ng'olabika ggwe atiisatiisa. Bannange tewali masannyalaze, muleke kutwewerera. Gwe omukulu wa Umeme wanuka ku pick-up ojje otangaaze. Oba akaddiye atugambe. Aa, nedda ssebo tannakaddiwa. Bakubire Byalugayo. Aa, Byalugaba takyaliyo mu Umeme. Byalugayo akubire Byamuleeba. Awo naye yadda mu kusuubula. Byamuleeba akubire Byamuteesi. Ebintu biyita mu mitendera. Kwegamba bo beeyagadde. Uganda kafolo tukaabye. Lwaki tebeeyagala? Naawe gula genereeta eyiyo weeyagale ng'amasannyalaze oba nago ssaawa zonna. Afande batugambye ewuwo Umeme naawe yakusazeeko. Ke tukusondere ssente. Kubanga ezo zo ne bw'oba tolina masannyalaze okumala omwezi tebayinza kuzikulekera. We bituuse tusaana n'ak'emitwalo 10. Kubanga bw'oba olina okusasula Umeme oyitireko mu katale ogule engege n'emyera, ezo ssente ziba mmeka? Emitwalo 10 kajja oba? Emitwalo 10 tekajja. Tekajja. Wa kajja twakawulidde. Tekajja. Wabyogera luli. Tekajja. Tekagenda kujja. Kajja, kajja kujja. Ebyo bibyo. Ebyo bibyo gw'obyogedde. Tetuyogereko. Nga tunyumiza ebyobwavu ebbanga ddene. Kyoba ekinaabumalawo. Nabbi sallallahu alaihi wasallam mu hadithi fima ma'na al-hadithi bwe yali atubuulira ku hijja ne umura, yaga nti hijja ne umura bimala ku muntu obwavu. Ekyo kituufu sheeke. Haji tava Makka n'oddayo mulaba ng'abadde yeetikka nsawo era ng'akyetikka nsawo. Aa. Awo era aba alina okufuna abagimwetikkira. Obwa haji bulina entondo. Oyinza okwetikka ensawo ne bakwegaana. Waliwo ne bahaji abakodo sheeka. Kusookera ddala obwa haji tobuteekamu obukodo. Ky'ogamba bahaji abamu nga Nsereko we bavudde okugaggawala n'okutumbula ebitone. N'ono Nsereko si bw'abadde. Amaze kulemera ku Kaaba mirundi na mirundi. Yee, kati yadda mu kuyimba, akolera ddala n'ebivvulu, takyali ku bya kaswida. Buli muntu kye kiseera awawule ekitone. I'll be buried in my grave and go home. Ne bwe mubeera e Luzira muyinza okutungisa ebitengi ne mwekolamu awo kwaya. Mutandika okuyimba, mugenda okuva eyo nga mukuguse. Muyinza n'obutakoma ku ekyo ne mufuukira ddala abazinyi. Bw'osanga Pulofeesa Bukenya omubuuzanga. Here they feed us on poso. Bakirangirire ku leediyo. Mu mateeka kye tuyita okukwata in flagrante delicto. Tukooye, tukooye sausage, sausage eno. Ensi eyonoonese nnyo bannange. Zungururu.